Jane Bitali mutuuze mu Maddu Town Council mu disitulikiti y'e Gomba tumusanze mu maziga oluvannyuma lw'ebyo ebyamutuusiddwako mu kiro. Bano bagamba waliwo abasajja abaabalumbye mu kiro ne babatuusaako ebikolwa eby'effujjo. Abavubuka ne balyoka batugwako kiyiifuyiifu ne balyoka batukuba ne bakuba emmotoka yonna n'eyiika. Nagenze okulaba nga yeetoola ekisakati nga gamba baaba batusazeeko batukuba basaasi batutta batusazeeko Lutaakome bamuwambye batusazeeko konzaane nti bantu bawamala abasirikale bawamala ne bakanyama ba tawuni. Ne basooka banneetoolooza ne twetooloola ne twetooloola ne baŋŋamba ojja kiraba mujja kiraba ne mubuuza bannange nze nkoze ki nzizizza gwaki. Kati omu n'abuuza ekisosonkolo ky'amasasi temukireka mukiggyeewo mukinoonye mukinoonye ebisosonkolo by'amasasi mubiggyeewo tetukireka tetuleka bujulizi mubinoonye mubinoonye. Bano bagamba wakati mu kukubagana emiggo n'ensambaggere nga babagamba kimu kumatiza wa luganda lwabwe Lutaakome Desire ave mu kalulu. Mpeereza message ezinspiration nga nti va mu kalulu ka mwannyoko, vaamu mu kalulu, vaamu mu kalulu, mpozi ng'olina kyagala okutuukibwako. Ensonga bazikeezezza ku poliisi okwekubira enduulu kyokka mpaawo kuyambibwa kwe bafunye. Ne bantuuza ne bagamba nkoze ki munziguddeko musango ki nkoze ki bannange. Kati gundi ani b'ofiisa ne bagamba abeerawo bakuguddeko simanyi babiki ne mmubuuza kiki ate ofiisa bambulire ne mmubuuza omusajja munnanga ki tukoze ki. Kyokka newankubadde nga bino byonna bibaddewo okulonda tekuyimiriziddwa era wakati mu bukuumi obw'ekitalo Muhirwa Alaali abadde avuganya ne Lutaakome akalulu akawuuse buva. Nga ekipande kyaffe ekyogera kuza Maddu bujja. Maddu abantu bagifutyanka town council nto ya myaka 5 naye oyinza okugamba tuli mu ghetto. Muhirwa Alaali wamu ne Yiga Kisa kya Mukama eyanokoddwayo nti y'abadde emabega w'emivuyo gino egyakoleddwa mu kiro nabo balumirizza enkambi ya Lutaakome okulumba abantu baabwe. Baakutte abaana ne baleeta bakanyama, baakutte omwana muto wange Kizza mbuzi lwefa nga bwe tumuyita Kyayi Mukalu ne baagala omutema. Drone ya omu ku mukwano gwange taxi imagine oli akoleramu ssente za kulabirira family oli n'aleeta ejjambiya aziteme. Banyiiga luli nga bakubye taata w'emiggo abaabakuba badde beebo bennyini adde beesimbyewo kyova olaba abantu babakubye akalulu. Nze mbadde nfa kalulu ka mukama wange pulezidenti okusinga obululu obulala n'olw'ensonga yonna tetulina kirala kya bakolera abantu babawangudde.